muscles eziyamba akawago obutagaziwa oba okufunda. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0704 99 46 08 oba 0774 45 61 98 oba tutuukirire ku mukutu gwaffe ogwa www.galiwangoed.com. Yes, nari tukulisa ko omra wasoti tushagena maso program musunsuzi akadde kano bana ba MTN bagena maso kujukizente katika ya MTN mobile money bagama points 15 zikuwebwa mu misingi 10 zikusalibwako ngate amazoko senkula ya MTN mobile money okujayo ensimbi kitegeeza ki kitegeeza nti ofuna sent you points zino mu dakika osobola okufuna mu MBs oba okusigala nga ofuna ate mu SMSs n'okusobola okugula ebintu mwita mukola ya MTN embaga nti every you go atenga balungamizwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission enamba yoka kubibwa oba kukubira kisinga lu promotion egenda maaso nadio wetabyemu eriemu yoka eri 03M2 120000 lwa MTN abaga nti every you go atenga balungamizwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission. Twagala kugenda mpapula zetuno olwaliro Daily Monitor alina wano Moriga wandise mtu omukulu Government Uganda rally support to send army to Congo and take ezokutwala amaje ate bitundu ebye Congo. Minister Mbezi owisonga ate ezebiri Uganda na petroleum agama TPDF yino already yagala ku kanti efafa agala ate ne ADF nabali muda mu Uganda ya Congo kubanga basumanyi nti amatwale ga boxinga ngalo mu kitundu ekya North Kivu kana mtumbu wanabwandikidwa mpapula on Daily Monitor. Wow, waneno minister bamukuletedde General Katumba Wamala agamba nti kikyasobokera ddala okwongera okukendeezaako kukufa oba emiwendo egy'obubenje egy'abantu abafa mu nsonga ey'okuba nti ebidduka obaolyawo bafugira ku sipiidi ey'ekimama oba okuba nga ebimu ku byo biba tebitunkanye na mutindo. Agamba nti wakyaliwo essuubi okukendeeza ku bikolwa bino. Wano era bakulaze abasawo abavuddeyo nate okulaga obutale mativu bwabwe nga beekalakaasa naddala ku nsonga y'okwongeza ensimbi. Gavumenti evuddeyo n'esaba abasawo okusobola okulaba nate nga abalwadde be baba bakulembeza okusobola okulaba nate nga okwekalakaasa kwabwe kuno bakusazaamu. Jjukira abasawo beegatte mu kibiina kyabwe ekya Uganda Medical Association bagamba nti kyekiseera gavumenti eroze ku bukambwe bwabwe era yakwatandisa saa 6 ogw'ekiro asitumanye kugenda kuggwadde naye nga gavumenti egamba nti kyekiseera babeere nga bafa ku balwadde nga tebanaba kulowooza ku kintu kirala kyonna. Ate wano bannaffe President Museveni ategeeza nti bannayuganda okugulawo eggwanga kwa January 2022 oba twegemesezza oba nedda. Bagamba nti akadde kano tulina doses eza COVID-19 ezina okuba nga zifuniddwa mu ggwanga erya Uganda by December obukadde 31 kumpi n'emitwalo nga 9 eyo. Wetwogera bannayuganda obukadde nga 7 bumaze okubeera nga bwegemesa. Kaba tewakyali nsonga yonna erimesa eggwanga okuba nga liggulawo okuggyako wazzeewo ekyenjawulo makkati awo naye President ne bwe yabadde ayogera nti January omwaka ogujja eggwanga economy eteekeddwa okuba nga eggulwawo full capacity. Bannayuganda tubakubiriza nabitone bakyasigadde mu muggalo gwo ogukyali ogw'amaanyi. Mpozi bale kibalemeseza ogenda mu disco ku butagemebwa. Okubagamba kuba disco ng'oyambadde mask kibayise ddala bubi nnyo. Ministry wanene egamba nti ensimbi kakati emyaka gikendeezeddwa ndowooza ze z'obukadde gyava ku myaka 75 ne bazza ku 7 kakati wetwogerera emyaka 65 gya kubanga osobola okufuna ensimbi ez'obukadde. Naye emyaka 90 badde bakikyusizza nnyo. Bamavugiranga mu Lubalo ogenda okukimaza. Anti kakati olaba emyaka gino 65 ezo ensimbi ziggwerawo wano mu Kampala. Emyaka 65. Emyaka 65. Ensimbi ziggwera wano mu Kampala. Kinana. Kubanga olaba wano we bayita abavubuka abagenda okufuna ensimbi. Olaba emyaka 50 5. Endagamuntu zijja kulamula. Endagamuntu enaku zinene abantu nga bayina endagamuntu almost buli wolaga. Obango yiraga emyaka kyana nze ku lwange kibadde kisusse nnyo gibadde menje nnyo ng'omutakyatigaana kutegeera nti ogenda kumwaka ssente kamuyambe ki. Awo kijja kutuyambako bajjajjaffe bamu muyogeyoge. Kale
President Museveni wanona aragiriza ku kamera esobola okuketta ku nsonga ya security zigenda kutambula zitya zigenda kuvaawa ogenda kubisanga nate mu Delmonta olunaku olwaleero nga president bwazagala. Wano batugambye nti amaka agalimu abantu abawangala n'akawuka akaleta mukenenya ate tebalina byakulya bali ku ddagala naye ate ng'ebyokulya tebabirina. Eddagala ligenda nakulya oba tolina kyakulya ate ddyo lyenyi liyinza okwettira. Dr. Dorothy Kisaka ayogedde agamba nti bagenda kuddaabiriza ekibuga Kampala ndowooza n'okuddaabula Kisaka okay n'okuddaabula ebimu ndowooza ku bikadde ebiri mu kibuga Kampala wakati mu kusoomozebwa kwonna bagenda kakasa nti ekibuga Kampala nate kifuna ekifaananyi oba face esikiriza si bannayuganda bokka wabula n'abantu abava ebweru. Abagambye nti appetite y'eggwanga lya Uganda oba obwagazi bwa supplementary budget buli waggulu butya ojja kubisanga nate mu Delmonta olunaku olwaleero nabo wano minisita avunaanyizibwa ku byensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Mathias Kasaija nako byannyonnyola ne byagamba lwaki bajagala bitambudde bitya okutereddewo naddala nga budget bezize zitambula mwaka ku mwaka 2019 2020 byonna ojja kubisanga nate mu Delmonta olunaku olwaleero. Wano waliwo ensonga eza November protest bagamba nti abateeberezebwa okuba nti beenyigiramu baakwatibwa naye ng'ate abaakuba abantu amasasi bagamba nti balya butaala. Ye reporter wano eweereddwa mpanvu ddala comprehensive ojja gisomako wano otegeere baleeseemu ba suspects baleeseemu n'abo fatalities ezaaliwo ab'enganda bafiirwa abantu baabwe byonna wano mu Daily Monitor. Ensonga z'ekayunga akalulu ka 15 omwezi ogujja ogwa December bakogeddeko wano NRM erese ebijinji ate nga ne NUP egamba eyagala obuwagizi okubanga bugiddako. Nabwire tutandikika bwino wano tulabe anabo ensonga ezawandiisa olwaleero. Ku nsonga y'okugulawo amasomero Minisita Muyingo abatasobola mateeka ga COVID-19 bizinesi y'amasomero mugiveemu kiragiro. Abagambye waneeno Manjeri agamba ati omusajja eyasooka okunzaalamu yankwata mutabani wange yakuba baze ebikonde lwaki abyogedde biri mu ono bwino afulumye ekyawunaku luno olwaleero. Buli mutwe kaakati guliko obukadde 2 bomu buli munnayuganda akuuma omutwe gwo ge amawulire bwe gagamba. Bajenero okuli Sejjusa Tumukunde ne Sheikh Kamoga balabudde kuki bisange muno. Engeri kamera ez'ennyindo eziwunyiriza bomu bwe zikola ku nguudo akedi saako n'obutale birimu ono bwino. Ebyabadde mu lukiiko nga Museveni yakunya bajenero mu State House byavudde kuki bisangemu. Ebyamalwaki amagye gatta abatujju nga tebabatuusizza mu kooti nabyo bisange mu ono bwino afulumye enkya ya leero. Ono wagamba nti Besigye Museveni ne bw'anaalekawo omwana we tujja kusigala nga tulwana. Biri mu bwino wano abiwandiiseeko. MP Musinguzi buli muntu w'olabira Minisita Musenero mukubira enduulu. Musenero yeewozezzaako eddagala lya COVID-19 si kusiika mandaazi. Bagamba nti kituufu bomu zirimu obubadde butya President Yoweri Kaguta Museveni akubye emmeeza babadde akunya abanene mu security ng'ababuuza akala n'akataano nti yayise okwebakira ku mirimu bomu nezivuga mu Kampala wakati n'okulira n'amakago ba President byonna ogenda kubisanga nate mu bwino w'olunaku olwaleero. Ebirumira mu speech ya Museveni bibino abakugu boogedde ku Janet n'okuteesa anaabatujju. Nika nobanka yiseewo omusumujja Mutebi ono ogenda kudda n'oyo. Robert Mutebi ali mu bitundu bya Salama Road agenda tuwa entambula y'ebidduka. Salama Road akedde etya enkya ya leero tujja mbuuzako n'ensonga ez'enjawulo oba oliawo kugenda kwa President. Kale Robert Mutebi tugende maaso otubule Salama Road akedde atya ate mu ntambula y'ebidduka sayidi awo. Abagenda maaso n'okutulaba ku Salt TV mbalamusizza nnyini ddala. Ekiddedde kye kikyali mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ewamu enkuba yatonye ndowooza eno simanyi lwaki teyatonye olunaku ekiro ekikeeseza olwaleero naye ffe abawangalira ate mu bitundu by'eri sayidi eri eya Wakiso Nansana n'okweyongerayo akakuba kafudembye era
bangi bakyebase essaawa zino olw'akawewo akangi. Tujja kubanga mu nnaku ezimu tubalagako enguudo ez'enjawulo abakozesa oba batambulira mu bidduka mulina okulabika nti mwegendereza nga muyitamu, era essaawa zino njagala bategeeza nti tuli ku luguudo lwa Salama Road we tuli bayitawo ku kuleekaana. Eno ye siteegi ya kuleekaana, simanyi lwaki bayitawo kuleekaana naye ndowooza era mbeekulu yaleeta ekyalo kino okukiyita kuleekaana, naye nga okutwalizaamu oluguudo lw'e Salaama olunaku olwayo lwe tusampulinze lwe tuzze okubalaga olw'ebinnya ebingi ennyo ebirulimu mummwe abakozesa ebidduka nammwe oba oliawo abatambuza ebigere kubanga luba affectinga motoka olaba zigenda zisalaŋŋana tezitambula nga we zirina kutambula olw'ebinnya ebingi. Binnya ki byenjogerako? Ogenda kubanga olaba emmotoka zino zolaba eziwetera wano zambuka okulabika nti zigwa ekkonga eri waggulu zegatte oba oliawo ku bitundu ebyo ebyensambya nawalala bayingirireyo ekibuga naye ziyita wano wetuli ziyita wano wetuli kumpi ku pavement lwakuba nti ate bwewetooloola eri wonna wajjudde ebinnya nga bwolaba motoka zitambula ziringa ng'ezirina amayuga, ziringa nga amayuga abeera ku lutindo nti atambula agira ati abeera yeegendereza kyekyo ekiri ku luguudo lw'e Salaama lwonna bw'oluyitako okuviira ddala wali ku lugenda kalenda okutuukira ddala kumpi ku lw'emunyonyo wonna wajjudde binnya byereere byebirimu nga bwe mulaba mmwe mwenna abali ku SOT TV. Kino kitegeeza nti omuvuzi wa takisi owa bodaboda naawe avuga ekidduka kyonna ky'oba ovuga bw'obanga okozesa ekitundu ky'oluguudo kino okwewala oba oli okutomera banno nga ogenda osala ebinnya ebiri mu nguudo ku luguudo ono olw'e Salaama olina kubanga ovuga mpola kyekisinga obukulu kubanga bw'ovuga empola ojja kwewala ebintu ebiwerako, ojja kwewala okukola ensobi ey'okutomera abo nabo ababa bewala ebinnya bino ate ekirala ojja kutaasa motoka yo shokisi zino n'ebirala ebyo ebyonooneka olw'ebinnya okubanga tebigenda mu maaso nokulabika nti bikosebwa. Kino nno kireetawo akabiripagano k'ebidduka era maaso eyo wano wajja kuba wakutte olw'ebinnya bino nti motoka zivuga kasoobo olw'embeera eri mu nguudo zino kubanga motoka ziringa ezibouncing zigenda ziringa bano ba bouncers be mumanyi naye nga ekyo tekiva ku nvuga ya muntu kiva ku binnya ebingi ebiri ku nguudo zino zetugenda okulabika ntubalaganga ku makya mu ntambula yaffe ey'ebidduka naye nga okutwalizaamu motoka zibadde zikyatambula bulungi asize nnyingi ennyo akasooba akatonotono ke mulabamu kukava ku binnya bino ebireetera motoka okulabika nti zislowinga down eziva mu bitundu eby'emunyonyo Kiruddu n'awalala naye nga oba oliawo zibadde zikyatambula bulungi. Embeera bwetyo bweri ku luguudo no olw'e Salaama kikyayambyeko olunaku olwaleero nti eno enkuba tetonnye n'olwekyo okukuba amazzi tekuliiyo akafuufu ku nguudo kwekali wadde enkuba etonyerera naye nga olaba nti ebinnya byo biyitirivu nnyo nnyini ddala kubanga olaba biwaliriza ababodaboda okusibamu nga batambula omanya nti byo ebinnya byebyo byennyini ebyalagirwa. Bwe tutyo bwe tutambudde erudda eno ntambula y'ebidduka tennabeera na buzibu bw'amaanyi ekisinga okubeera ekingi ennyo byebinnya ebingi ate ebiri ku nguudo za sayidi eno. Muzeeyo oli otya? Bannayuganda tuli butereevu ku SOT TV tuzze tubalageko ku mbeera y'ebinnya ebiri ku Salaama Road. Muvuga takisi tebibakosa nnyo? Ebinnya bino bitukoseza ddala era singa batuyamba ne betukolerako ebinnya kuno ku Salaama Road motoka zaffe ne zitafa nnyo naye kati bitukosa. Kifo ki ekisinga okubeera ekizibu ennyo? Okutandikira ddala wano ewakuleekaana okutuukira ddala ku ddwaliro e Kiruddu wabinnyonnyonyera bikubira ddala ebinnya nnyonnyo ddala. Temutomeregana kubanga ndaba okusala buli omu agira ati motoka zitambula zizina buzinyi. Tuvuga twegendereza kuba ebinnya twabimanyira tuvuga twegenza naye nga baali tuyambye batukolerako ebinnya bino ssebo. Enkuba bw'etonnya kiba kitya? Era amazzi gasala ne gasalira ddala ne tugenda mpola mpola nga twegendereza. Tweyanze gebyebyo embeera bwetyo bweyimiridde abali mu studio nze kambaddiza omuzindaalo bwe wati bwefaanana kuleekaana stage naye okutwalizaamu bweti bwefaanana Salaama Road ebinnya byagiwamba ne bitandikira ddala n'okugifuga nga buli gwolaba avuga emmotoka agenda abawunsinga avuga agenda alinga azina. Fedi Nabiwire nkulamusizza nnyo ne Faruku naawe nkulamusizza nnyo wamu ne Muhammad Wamala era kambaddiza omuzindaalo ate neeyongereyo mu bitundu by'ekibuga Kampala ebirala. Mutebe nga tonnagenda linda katono nnyo twali twogera ku nsonga z'okwogera kwa president wiki ewedde twali mu kibuga Kampala twaliko ne side zeri ebulenga simanyi gwe kyolaba kwogera kwa president yagambye nti agenda ffeffeta ba ADF bonna
gye bali kekaseera baveeyo either basalendalinge oba okulwanagana nabo okulabika nti nakugoberera naye bwe nali nkugoberera obwongo bwange bwasinga concentratinga ku kintu kimu nali ebya security byo azabyogerako nali ninda kuwulira president kyagenda okwogera ku ba security abagenda maaso okukola arrest zino ze bakola beyagaana okugenda maaso n'okutta aba suspects nga babatira ku crime scenes ekyo nali nkirinda akyogereko nali njagala mpulire gavumenti wansi wa president Yoweri Kaguta Museveni ng'evaayo gamba nti oba oliawo ejja kuyambako ku bannaffe abalina ebifo ebikuŋŋaanirwamu abantu abangi abatasobola kugula CCTV cameras ziteeka ku bifo amakubo wattakiso byabadde atugamba muzeeyi kyogereko akirabika tategedde nti kyetubaddeko buli omu ali ku nsonga y'amakubo Muhammad Wamala eno gye tuli mubatugambireko amakubo naye era nali nize president ayogere oba oliawo nti mu budget eddako abagenda kendeza emisolo ku CCTV cameras akisobozese buli muntu asobola okulayika nti agula CCTV cameras ziyambeko ku bannaffe aba security mu kukwata ebyo bye batebakutte nga bakozesa cameras zino ezateekebwa ku nguudo ekyo nali ninda president akyogereko era mu kiseera kyekimu nali ninda president atulambikire ku nsonga ya ADF wadde ADF weri bagenda maaso n'okutendeka abaana nina obutambi bwe nalabye nga bulimu abaana ddala abato ennyo bagenda gikolera ki kubanga bwebanga etandise okusensera netuuka ku ekyo kyetukola ekyo nakyo kitiisa nnyo naye wadde ebyo byali bya security ekirala kye nali neesunga okwogerako nga president agenda maaso n'okwogera yali nsonga yakugulawo ggwanga era bwe yajogera n'agamba nti tewali kigenda mulemesa akugulawo ggwanga mu January awo nze we natandikira okuguma ekyandaze nti president abantu bamugumiddeko nnyo kasita yamaze okwogera nti January eggwanga agenda diggulawo ebisinga ebibadde tebinnagulwa ate ne bitandika okuggulwa kuba kati buli wootuuka mu ggwanga Uganda amazima go gali nti bannaffe ab'ebifo ebisanyukirwamu amabaala n'abalala sigamba bugambi nti baawawudde president olwagambye nti January agenda kubanga aggulawo ne bagamba katandika okutapinga ku mukisa guno ogwa Christmas season era abo bo abatandise okulayika nti ebifo byabwe babigulawo nga bagoberera ebiragiro biri ebyalagirwa okuteekebwa mu nkola era abangi nabalabye nga bifo ebimu ebisanyukirwamu bapangisizza abasikirikale b'ebitongole ebyobwannannyini okulayika nti bamaninga security bakebera bakolaki ekitegeeza nti wadde president tanavaayo official gamba nti nzigudde kino na kino ensi Uganda erabika esigazizza bintu bitono nnyo bibale okulayika nti eggulwawo naye nga kwogera kwe tikwaladde kubi bannayuganda yabazizzaamu amaanyi yatugumizza nagamba bino bijja kuggwawo era nga bulijjo abayeekera babeera bayeekera bajja mu nsiko nga bino babisuubira era bajja bikolako awo ffe ne tugenda maaso n'okuguma nga wetugamba bannaffe nti buli gwoli weekengere oyo gwolaba alina kyota suubira kuba nti akirina era bw'olaba nga kisuseewo tegeeza ab'ebyokwerinda. Kamera ya president yayogerako esobola okumanya alina explosives ez'enjawulo yo wagiwulira nga agyogera simanyi kyoyinza gigambako kubanga tugenzemu kati electrochemistry electro engineering erabika nga tugenzemu fourth gundi eno eya science ne innovation onteekateeka simanyi kyoyinza kugambako ku nsonga eno electromechanical engineering gwe tugenzeko w'amaanyi. Kamera detecting explosives yo ogyogerako ki president yagenda maaso okulambika kuolwo. Kale tetukuliziganya bulungi oba tompulira bulungi mbadde nga kamera egenda maaso okonga olusu lwa bomu president yayogerako wali weebase tabulira bulungi empulira kikyeninga kyempulira oyogera ku kamera ne bomu naye ebisigaddeawo wakati sibifuna bulungi. Kamera president yagamba esobola okudetectinga explosives singa oli abeera atambudde n'ebbomu nga kamera eno esobola okumumanya gyagambye enteekateeka eddako kati awo tekinologi. Tekinologi oyo gwoyogerako omuwulira nti bamukozesa nnyo mu mawanga kati nga aga Buwarabu bw'ogenda bannaffe bagenda amawanga ag'e Dubai Qatar n'amawanga ago omuntu bamusikaaninga ali mu miles
tebamusikaningira wano ng'atuuse walaga ogenda okutuuka wolaga katugeze ogenda ku airport nga bo bategedde dda ebintu by'olina si kutegeera nti olinamu kino na kino na kino nti mpale na biki nedda naye nga detectors ezo azibateeka oba baziteekawo nga zategedde dda nti mu nsawo oyo mwajakutte mulimu meto bweti mulimu ekintu bwe kiti era bo kwegamba bakabinga violence eyo ey'abatezi ba bomu n'abalala nga bagikabingira wala oli talina kusooka kutuuka waayagala kutuuka kula kyakola nga tebannamulaba ogenda okwagala okusemberera wonna woolina okusemberera nga bo bakulabye edda ne bagenda mu maaso n'okumanya nti kino na kino na kino akyalina si kituufu n'embeera nga bwe mugiraba naye nga okutwaliza wamu simanyi wano mu Uganda president bw'anaakikola kubanga mu mawanga ag'ebweru kati ngaago agaakula edda enguudo ngazi bantu tebalina nnyo waliwo ebifo nga omugotte kusigwa amaanyi nga bwolaba wano naye kakati bw'otuuka e Kampala kumpi buli muntu alina kisawo kikyalimu challenge y'amaanyi naye ndowooza nga bwe yayogedde n'ebyo tujja bituukako kubanga tukula bukuzi ndowooza maaso eyo bajja kubanga baleeta cameras oba nga baleeta ebyuma ebyo ebiwunyiriza ebintu omuntu byaba atambudde nabyo mu kitereke kyaba atambudde nakyo naye nga si byakatinze bwe nsuubira biyinza okuba ebyo mu maaso ko naye nga bwe yayogedde oba oli awo nabyo birituuka Bati mutebye okwatu tuwadde ate akadde ne twogeramu ku nsonga ezo atujja kuddako maaso awo ate katudde wano mpolampola tulabe Muzeeyi Tamale n'obubaka buno obw'ebidduka bwana tuvuddewo tudde mu lamago gaffe naye ndowooza olengedde omugagga gw'okiikirira abe kuleekaana aja saidi eyo naye watugamba bwatandika okukola ku nsonga eyo wali batubuguyazaamuko ng'ovudde kuleekaana awo waliwo kibayita PTC kubunzaali kati okubunzaali webayisa kitractor kigureda nekigenda nga kirimalimawo naye omufufu gukyali mungi naye ate boddako eno okuva ekibuye most special awo ku kikuba ekikirira wammanga awo emasajja ebinnya we bitandikira ebingi ndowooza kekana akadde oluguudo lufunda ddonga olw'esalaama kkiriza obagaana olaba nga lufunda kiba kyetaagisa nti ebinnya babigaziye kubanga tolabye omuntu asala ayingirira munne at the end of the day tujja kukulira bubenye nga bifiiramu abantu though walika credit n'obugalo bwe twabawa tubawa nti muyisiza mu kitractor ate wali kyali kibi nnyo kati wawo otunuulidde nga luwe wati kati ate wali wafaana watya batugaye mulimu n'ensuku ze mwatandise okulimiramu eno tulengera Muzeeyi Tamale katono nnyo manya ekidduka kye tunadda tujja kuba tumaliza ate ensonga ez'omulama gwaffe nga tumulungula okwogera kwa president katono nnyo akatujja obubaka buno okoze kikulu nnyo gwe era oli mulabufu nnyo kubanga oteze Salt TV osobola okubanga gwe asooka okumanya gwe buli kaseera weekuumira mu kumanya ate era n'okufuna buli kimu kyonna ekiguddewo mu nsi muno njagala okutegeeza twayogedde nga nkwata topiki zaffe bbiri mwe tujja okuba nti twegendereza engeri gye tunaayita mu nnaku zino enkulu ate era ne mu bbanga lyonna si nnaku nkulu zokka naye engeri gy'osobola okuba nga oyita mu mbeera zonna z'oba otambuliddemu naye njagala era nkuddiremu nga nkutegeeza nti mu biseera ebyakayisanyo nga bwe tusigaza ennaku zino zonna nga za events nyingi nnyo embaga zijja kuba nyingi pate zijja kuba nyingi birthday ziba nyingi nnyo n'okuba nga movements ziba nyingi tutambula okukyalira baganda baffe mikwano gyaffe bakadde baffe mu byalo era nga teweerabira nti n'embeera y'ebintu etambula ng'ekyukakyuka gamba ng'emiwendo gamba amafuta gamba n'ebintu byonna ebikyukakyuka eggulo nakugambye nti mu kiseera ekyo bakyala kimpadde ebika byonna baba bangi nnyo wano abakozi b'ebikolobero baagala okukozesa omukisa guno buli omu akole kyakola ekirungi oba ekibi buli omu anoonye ssente mu ngeri ye ennungi oba embi buli omu apime ebitaweze buli omu atabiketabika ebintu naye njagala okutegeeza nga nkugamba nti embeera yaffe nga bweri manya nti twayogedde gulo nga tukugamba geraageranya ate era kebera ate era faayo nnyo okumanya ani gw'otwala kaakati gw'oli pasenja oli kondakita oli driver wa taxi oli driver wa costa oli driver wa baasi oli driver wa lukululana oba motoka ye ya buyonjo oba wa pikipiki
oba wakagaali oba otambuza bigere gezaako nnyo okulaba n'okumanya omuntu oyo kyakutte okikebedde. Nze ndowooza eriyo ebyuma ebikebera, so fuba nnyo okulaba ng'ofuna ebyuma ebikebera osobole okutegeera omuntu kyakutte nga ddala si kyabulabe. Abantu bakutte ensawo, abantu batiisa ebitereke, abantu bakwata ebintu byonna byonna byotayinza kutebeereza nga bagenda okutambula. Naye ate ne mu abo abatambula mugiramu abantu ababi. Nze ndowooza kyandibadde kirungi nga bwe tugamba nti covid tumanye enkola ye, tunaaba mu ngalo buli kiseera, tugezaako okuteekawo distance, tugezaawo okubanga butereevu twambala masiki. Naye olw'ebikolobero ebikolebwa abantu abatali banjawulo, tutandike ne mu kiseera kino okubeera ddala nga tukebera ebitwalibwa, tulabe ddala nga tebiriimu bintu bya bulabe nga zibbomu. Yes, bwatu muzayita mali bwatu odoba kubo onako olwayo tutandise bwe tutyo. Atugenda tunulira ensonga ez'okwogera kwa president. President yagamba nti ayagala okufefeta ADF. Abantu abamu bavuddeyo ne bagamba nti okujjako president yandibadde nga akirambise n'agamba nti ataddewo offer eya amnesty. Amnesty kwe kuwa okuwa ekisonyiwo. Naga nti bw'akireka nga kiri blanka bw'ekityo, naga nti agenda bafefeta yonna yonna either baveeyo nga beyagalidde obanga bwebagaanayo agenda bbanga abalumbayo babere nga bafaafaagana. Tetumanyi kino kiyinza kukola kitya kubanga ADF gye twogerako teyatandise lunaku lwajjo, yatandika mwaka gwa 99 eyo 95 97 n'okutuuka olwaleero bakyagenda mu maaso okukola obulumbaganyi obw'enjawulo nga basinziira mu ggwanga erya Congo. Abalaga nti bw'okiteekawo obuteesi bw'otunoga nti ngenda balwanyisa yonna gye muli, yaga nti oba oli awo singa ataddewo free offer eya amnesty nti muveeyo tugenda bawa ekibonerezo singa munaavaayo nga mweyagalidde. Abamu bayinza okukkiriza ne bagamba ne basarendalinga ne bavaayo. Simanyi mmwe endowooza yammwe ku nsonga y'okufefeta ADF remnants abaasigalayo, kubanga obanga wakwata kamanda waabwe gwekyogerako olwaleero Jamiru Mukulu omwaka gwa 2015 gye baamugye Tanzania gyali mu action be wali e Luzira n'emisango egyamugulwako egy'obutujju n'emirala mention ezikyagenda maaso n'okulwa nti still akabinja kano kasigala nga kamaanyi era kakyagenda mu maaso. Twalengera munaffe Trump yakwata Baghdad, Al-Bakr Baghdad yali akulira akabinja ka Al-Qaeda. Sino Al-Qaeda esigala nga ekyali y'amaanyi. Fedele bakwata munnaabwe eri Bin Laden, akabinja kasigala nga kakyatambula. Kyeza nti bwe baba kutte kamanda busigala nga bugenda butambula bu caliphate obw'enjawulo nga bagenda bezimba. Tukimanyi nti ADF erina allegiance ne ISIL oba ISIS. Simanyi mwe ndowooza mu buyinza gemba naye bajja tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eyo. Mpola kwogera kwa president naye nga tutandikidde ku ekyo ekyagambe ekyokufaafaagana ne ADF. Nga sinabagenda ku bannaffe abo ba ADF, waliwo ensonga eya kamera egy'obuuziza Robert Mutebi ezina detectinga bomu ezinaabwatuka. Mbadde ngezaako kulaba oba waliwo amawanga agalina kamera ezo ezidetectinga naye nga amawulire galaga nti kituufu zibeera devices ezidetectinga explosives naye ng'ate teba kamera nti yeewunyiriza. Bwe twogera ku cameras zino eno nsuubira nti bannaffe abakuweeyi be bazituwa okuva mu ggwanga erya China be bakwata contract eyo, be bantu be bamu abasupplyinga mu ggwanga erya Kenya, be bantu be bamu abasupplyinga mu ggwanga erya Zambia. Wabula amawulire ate agava mu ggwanga erya Zambia galaga nti abantu baneeno engeri esinga oba oliawo okuba ey'amaanyi gye bali bayambyeko okutebenkeza security kwe kuba nti baali basobola okwaccessinga amasimu g'abantu naddala banene bwe bayita ba bloggers abamu ku bba balina enteekateeka ez'okuleetawo obutabanguko babayambako ne babakwata. So ekya cameras zireno strictly zajja ne purpose eya facial recognition. Kitegeeza nti omuntu asobola okubanga ayenyigidde mu kintu ng'alabwa bulungi. Tujjukira president bwe yagenda okuzitongoza wali ku kitebe naggulu bw'atyo yagamba nti ne bw'okasuka ekikuta kyaki ekikuta ky'ogaayizaamu okuva mu kikajjo kibeera kirabika. So nze sinaba kufuna bulungi nnyo okumatizibwa nti cameras originally zetwateekamu obukadde n'obukadde bwa dola ez'ensimbi zisobola okuba switched akadde kaneeno ate ne zigenda okudetectinga unless nga tugenda kuyisa budget mpya kugula buneeno obuuma obudetectinga explosives. Naye ng'ate okusinziira ku mawulire agava mu bannaffe abakuuma ddembe galaga nti ebintu bineeno bye bineeno abaana bye bapangirira. Mwami Fred nanga mujjukira funa misumaali kola otya pangirira akantu teekaawo
katulike kafuuke bomu naye nga twogera ku biri erizi nuclear weapons ezo zetwogerako zinamukiseezo eno kasita kawera kalina radiation ngesobola detecting radiation wale bino bibakola fragments ezo ziba zina radiation kati ebesobola okudetecting kubanga si kamera yaffe device kati tugenda mu fourth industrial revolution. By the way, yeah, America. Okay, so fourth industrial revolution. Together with electrochemistry, electromechanical engineering. Kati awutulaze. Tuvude kulebene ya bulijjo. Kati president bwe yabadde atuwa ebintu bineno yabadde atuwa binaabawo mu maaso oba ebiriwo. Ekituzaako. Bino bibaza okubeerawo kati twagala okuimprovisinga naffe ekyenjawulo kiyinza okugenda maaso. Naye tolaba nti ebimu ku byo repetition mwekuba ndobo kubanga ne cameras zineno bwe zaali zijja mwatugamba nti zisobola okudetectinga number plate ey'ekidduka. Kakati ate akadde kaneeno mutugamba nti kakati kakole ziri electronic. Ebyo bye byali mu contract original. Obwomwango tusobola okubuleeta naye ennondola yaabwo kubanga bw'otwa mu California I think bimu ku bakyagenda maaso n'okubanga bakola mu Silicon Valley. Ne kati twetaaga okumanya nti ekibaddewo tukikozesezza tutya okusobola okulaba listing nga tukwateyo ku bantu ab'enjawulo. Tufunye nnyo abantu bano betufuna nga tufuna mirambo tukutte bantu bateekeddwa okuba nga bakola ebintu ebyo. Kana akadde nawe zinabazize nga tukyalina President Museveni bayita ba sleep security nga bakyalina okuba nga bakyalimu enkola gye bakolamu emirimu gyabwe. Nekijja kubeera kizibu okuba nga obaolyawo kigenda maaso n'okuba nga akiteekebwa mu nkola. Kana akadde ndowooza kekadde tutraininge abantu nga bo ba cameras. Waliwo amawulire agavaayo ba training aba officers waneno bayitirivu nnyo okuzimaaninga kubikolebwa kiraga nti tebayiga tebakole tebyavaayo kubanga twandibadde tetulaba bino kubanga jjukira akkirizo bagaana mukulenda nga batugamba nti bino bikolebwa wano ebyasooka poliisi jjagamba mukulonda nga poliisi bwetugamba nti bino bikolebwa wano twetaaga okumanya nti babikolera luddawa babitambuza batya babigezesezaawa ebulwa bibomu ya buno buntu buno bebakutte babadde babasanga mu lumu bwabwe bw'oba tomanyiza lwaki tukuwa ssente zaffe za security lwaki tulina bambega bakola mulimo ki ebintu ebyo twetaaga naffe okumanya ngaffe abagibwako omusolo ekibuuzo kankireete bwenti kansooke mbajjukize kamera ezaakwata byali mu bitundu by'omu Kibwa bwe twali mu ssaga y'ebijambiya e Masaka waliyo ababbi abaalumba okubba nga balina n'ebijambiya footage y'omu mujjukira nti ekifaananyi ky'omuntu kyali kirabika twali tukiraba lwakuba nti yali yeesabise feesi era singa tekwali kwesabika andibadde alabwa kakati ku mbeera eyo njagala kubuuza eyo yali kamera ya muntu wa bulijjo njagala kubuuza ekizibu kyaffe wano mu security quality eya cameras zetulina ku nguudo abaza operating oba bazimaaninga be batono bateekayo ntono nnyo oba kiki kyennyini ekitutawaanya kubanga waliwo ebintu ebibaddewo mu ggwanga oba ebigenda mu maaso oba ebitambula mu ggwanga ne weekanga nti ne gavumenti yennyini ekyalemereddwa okuleeta obujulizi ku nsonga ezimu ne bavaayo ne baleeta enamba yandibadde yongerwako kubanga yazi cameras in fact cameras okuziteeka mu ggwanga kyetagisa ebintu bingi awamu amusenze tewalinga kyetagisawo kamera bayinza okuziteeka ku sola naye bane bagenda okuzioperatinga kubanga bw'otuna ku kyali e Masaka kikulaga bulazi nti wakyaliwo obunafu mu kyo nti abaatwala omwezi mulamba nga bali mu kutulimbula abantu naye kana akadde yadde musango kyali mu kooti naye amalo tubona okuva omuntu alumikwa butongole ntoni yali mabegawo ekintu ekyo naye nga kamera zandibadde zituyambako mu kwata abantu bakulaningira luddawa batula luddawa ebintu ng'ebyo twetaaga twakwata obukadde 126 obwa dola bwe twawa bannaffe aba Huawei ku nteekateeka eyasooka ku cameras zino ezaleetebwa so kakati should we assume kuba okujjako nga baneno tugenda bagamba nti bajje ate bateeke cameras zineno baziresetting oba baseemu tekinologiya asobola okudetectinga explosives ekyo kigenda kuba nakyo kintu kirala bwe kibanga si kyo kitegeeza nti obukadde bwa dola 126 tugenda kuba tubuziise ate kironye President yaddekire bwe yabadde agambye nti kati tulina urban terrorism kati ebyalo bye tulimu ebyeyo wala nywedde malwa nanyokaseka bwasandeku kati bavuddeyo abatels bazze mu Kampala ate era bw'otunuulira n'embeera eteekebwawo tekyabasuubiza kubeera eyo ndowooza kati bw'oba ogambye nti urban terrorism
Kampala Metropolitan n'ebitundu kubanga bibyasinga okubaamu n'embeera enzibu ennyo mu kusooka jjukira wali eri Kampala Mukono Wakiso yasinga okubaamu embeera enzibu okimanyi ebikyasinzeemu cameras ennyingi kubanga ekyateekebwamu kamera ekyateekesawo emphasis ey'ebyo kubanga era ebikolwa ebyokutta abantu byali biri focused nnyo awo tulabanga kitukwasa ennaku n'okubanga tulimu omutima nti ate mu urban wali egundi ate wasinga okubeera kamera kati twebeze kizibu ekiruddawa kubanga kamera zisinga wano mu Kampala Wakiso n'ebitundu by'emukono naye ate wasinga okubeera ebintu ng'ebyo bwekibanga kiri mu urban twetaaga okumanya ekizibu kiruddawa bwekiba twetaaga kwetazira ezi kamera zimukengera wala zimutasobola essuka ku zino ndowooza jjajja wabanga kyaleese era nga kibamuguzizza nakyo tukiwaakadde anti buli muntu aleeta ebintu waneno mu ggwanga naye nga simanyi oba abireese aba abirese mu mutima ki ogenda okwekanga nti ebimu ebireeteddwa ebirowoozebwa nti biyinza okutuyamba nga bw'onoonya supply agenda obituwanga taliiwo bannaffe baneeno aba kampuni eya Huawei bandibadde baatugamba nti ne cameras ezirimu detectors obusobola okudetectinga explosives nabo bukola kije buli naye ne Kenya waneeno ku muliraano be bakubye bommu ne bafiirwa abantu bayitirivu okukira kuffe abali wano mu Uganda kakati kineno weekiri mujjukira nti kamera zajja zitya tujjukire embeera mwe zajjira kali kasatiro kakuba masasi kusanyawo bantu baffe kinti katwetaaga kamera zinakola kye zinaabalaba kakati Kenya bannaffe be baafuulanga akayembe k'okukkubo mu nsonga eza bommu supplier y'omu atuwa ekintu kino naye bo tebafunanga ku ID oba tebafunanga ku mawulire galaga nti kamera zino zennyini ku Kenya mne kakati nejabeera case by case anti kakati kye baba tugamba tuyinze tugende n'ekiriwo tulabenga tugenda mu Kenya bwebezukuse babanga betuddeko erabira ku Uganda eriko pene waffe ne kati fe tutuukadde okubanga tulabibwako lwaki fe tulabira ku balala kakati fe bwekibanga embeera tuyinze tetuwakyali kyakukola ndowooza tuwa omwaganya security egende mu parliament erobinge bagiwe supplementary classified nti nsonga yakwata butujju twetaaga kamera kati ngetuwa lipoota ki ku kamera zenkadde zaateekebwayo ku buli eri obukadde n'obukadde bw'ensimbi bwe twogeddeko ngewa lipoota ki nti kamera zikoze twasobodde okulaba explosion we yabadde era netutegeera yabadde wa kamera tumanye nti yazze bwati n'atuuka bwati n'atulika mu mbeera bwe kamera zaaleetebwa ku mulamwa gwa kulaba explosive kamera zaaleetebwa ku mulamwa gwali gwa killings ezaali zisusse nnyo mu ggwanga thank you kaakati ng'awo otunuulira alipoota ezivuddeyo nga zikwata ku ttemu tutandikire kale mu mwaka gwa 2017 paka kati era bw'oyiteeyo owulira bannayuganda babanja alipoota ez'enjawulo bayina ebitabu bayina ebirumira abamu ku bo tetuyinza gamba siyinza gamba nti oba kamera ze zaabakwata oba ki naye oba oliawo nga mistaken identity oba okwegamba ekintu kineeno kitabulamuko naye nze kyensuubira bannaffe abakuumaddembe kye bandikoze mu mutima mulungi ebya kamera bandibadde babise ebbali ne bagamba nti kaakati twagala budget ey'okugula obuuma obugenda okudetectinga explosives kati muki mu ggwanga naye nga ki ekya kamera bakoze eki bakitadde ebbali bakiveeko naye ADF nga bakambwe nnyo olaba Ssebalumba General Katumba Wamala nga bategedde nti agenda kuzimba oluguudo e Congo ne balumba Lieutenant General Okeche eri Mambuka bategedde nti bamufudde Deputy IGP jjajja yenga mukambwe ne batakomaoko n'eri gye yafiira balabenga wakiri bamaliza n'omulambo bagusaanyaawo twafunye omukisa ne tutegeera nti ekyakyagala okussa General Edward Katumba Wamala lwali luguudo naye twatagala n'okumanya kyekyassa Kaweesa tumanye nekyassa Kirumira kibanga ba ADF nabo ndowooza babanoonyerezeeko batwala lipoota ezo kubanga kati infact ne Joan Kagezi ebamasheye kati okukwata ku bantu ng'abo nze kati nganze omuntu wa wansi Masajja Watumba ngenda kuddawa owa ADF wakwatira ku Kirumira namukuba namutta nakwata Kaweesi namukuba Joan Kagezi ne bano bamasheye bazibatibwa kati ngamba atya nti nze ndi safe jukira bali abasajja beera n'obukuumi bamanye emmundu kyeki olowooza ngirengera obulengezi bakitegeeza nti nganze munnayuganda owa wansi fe abantu aba wansi atufunamu okutya era ensonga lwaki bino ebibuzo tubyogera sikupeninga bannaffe ab'ebyokwerinda twetaaga okumanya n'okutegeera lwaki bino bigenda mu maaso n'okuba nga ate bikolebwa aba ADF kiki baagala ndowooza nja kudde ku kiri ekibuzo kiki wabuuzizza ku kaana akadde nga abapoliisi tuyagenda maaso n'okubayambako n'okuba nate nga tuteekawo enteekateeka aba LC bawulikidde nnyo naddala mwene emboozi nti aba LC bakola omulimu gwabwe nesobola twebuuza aba LC 1 bafuna kyenkana ky'okuva eri gavumenti bw'otwala ne regisita y'aba LCs ebitabo byabwe ebiwandiikibwamu abantu
babakwasirizaako oluddawa emitwalo gyabwe 12 gibaawo buli mwaka bwe kiba kitegeeza nti omwezi kizibu nnyo okusanga ssente balina abaana bali wansi wa 5 omwezi kiba kitegeeza kati awongezaako basiigira kifaananyi kyabuvunanyizibwa omwezi aba afuna omutwalo sirina ngeri gye nsobola kujja wano eno ne ntandika kuweereza mu mutima mulungi nga mutabani wange mulese waka yayuya talina mata ekyo kikyamu wamala tolina ngeri gy'osobola kuyimirira wano eno n'obeera attentive ng'okimanyi nti muwalawo yagobeddwa school fees ne landiroodi abanja ebintu ebyo tuleme kubibuusa maaso kaakati bannaffe baneno bassentebe bwe tuba nga tukyabala emitwalo 12 nga be bayina be batandikirwako ku security z'ebitundu abantu baneno bassentebe bagenda kukozesebwa abantu ababi kubanga gwe kubamu akafaananyi omuntu akuwadde offer katugeze nti omuntu bw'aba baddenga arotatingira mu kufuna mitwalo 3 bw'afuna omulimu nga bamuwa emitwalo 50 oyo abanda bakuki balina 30% y'okutunda ettaka mwagibajjako bassentebe mwagibajjako era mwabagamba nti kimenya mateeka ssentebe bw'akujjako percentage eyo duka ku poliisi owaabwe era bassentebe abafuna akasente ke tubawalwa just kwatirako wano ensimbi ze tuyinza okugamba nti ze beeteekerawo ze bafuna kwe kutunda IDs ez'ebitundu ngenzeyo nti ssentebe njagala baluwa awo aba afunye kasente sina kindi nga nina oba endagaano yonna gye njagala nkolere oluusi nga nina documents zange oba za passport oba zaaki nga neetaaga ssentebe akoleki antereko omukono kakati awo nabo we batufunira abamu baseetinga n'omuwendo nti wooba toyina 15 n'okweyongerayo totawaanakola ki kujja kati gyegyemize gye tubayingizaamu nti batuuse n'otunyigiriza kye batandikoze kubanga emitwalo 12 ayina famire abaana balina okusoma balina okulya balina okukola buli kimu ate nga saagala tujjukire nti bassentebe nawe ssentebe bw'owulira nga emitwalo 12 tojja kusobola kugikolera tojja kusobola kubeera mu mbeera bwetyo kite totawaanya bantu lindako kano nkongerezeeko bassentebe betwogerako batusiigira ekifaananyi mu kampeyini zaabwe bassentebe batusiigira ekifaananyi mu kampeyini zaabwe obulamu bwe bandyagabassentebe baleeta zimpenkoni bassentebe bagaba kye bayita ssente bassentebe kugamba buli kimu kyonna kyonna bakikola ng'oyinza okulowooza nti akalulu akagenda anti ako kabonero kategeeza nti gavumenti tubalaba mutuyisaamu amaaso tuwa emitwalo 12 naye nga n'emitwalo 12 tosobola giyiwa mu mpenkoni n'ekutambuza olugendo lwe batambulirangako okukuba akalulu point eyo nabadde njimalayo bwe nti ndowooza kana akadde banaffe abulenzi ku nsonga mu gavumenti nti olwaleero twetaaga information kana kati babuza abaka ba parliament bagamba nti abali ku kyalo manyi omuntu akulinaanye naye ng'omuntu gwagamba agenda okutambula okukola omulimu ogwo asasula omutwalo gumu ndowooza nakyo tukitunulemu mu kusobola okulaba nga twempawalinga abantu bano n'okubazzaamu amaanyi n'essuubi wenabadde nsoma ku bwatujja bakola obulambubaganyi mu ggwanga erya Kenya nti era ogenda okulaba nti waliwo obulagajjavu naddala n'abazadde mu kulaba nga tujjawo kino nti omuzadde yabadde annyonnyola ku bano omusajja mwita Abdallah nti omwana we yamubulako emyaka 14 era tulina abazadde mu byalo gye bawangalira ng'omwana wa mwoyo myaka mito tamanyi mwana kikyagenda kukola at the end of the day omwana n'akula ng'ayingiziddwamu bidi ng'enjo genda kuzina eriko nga talina kyatya akula nga ye muzito tagambwako kubanga agenza okuddamu okumulaba nga bagenda kumusiba emyaka gye bamusalidde kitegeeza nti singa security eba egenze mu maaso n'okuba nga ekwatagana n'ebyokwerinda ku kyalo bassente bajja kuteekamu amaanyi okuwandiika ani azze akola mulimo ki asoma ki omusajja oba omwami wa wali ku kyalo ayina abaana bwe bati n'okufaayo naye olw'okuba nti tulinda bassente batunde ku ttaka that's why tulaba nti n'obubbi bw'ettaka bugenda maaso n'okuba nga tebweyongera ku nsonga gye bagamba ey'okuteesaako ndowooza era nja kukiddamu ngambe nti ye jjajja yalaze nti ebyokuba nti wabawo okuteesa ne baana basajja takiriiko nga bwe twayogera luli nti ye jjajja tali ku nsonga ya kuteesa babanja bingi bagamba nti oba oliawo kiyinza okuba nga kikyakalubye naye bw'otunuulira eggwanga lya South Africa bw'ojjukira de Klerk baali bakomekereza enkola ya apartheid munda mu ggwanga eryo ndowooza kwali kutuula ku mmeeza n'okulaba nate ng'agenda kusanga musajja mukulu Nelson Mandela by then 1994 bateese okusobola okulaba nga ate Nelson Mandela akwata obuyinza kyaleetawo okulwanagana n'okukomya okwali kugenda maaso munda mu ggwanga eryo President Museveni tumanyi ng'omuntu azateesa bw'oba okyajjukira ku nsonga ya Kony ba Peter Otai it was the same case okusobola okulaba nga wabawo okuteesa n'okukkaanya recently eggwanga lya America era limaze emyaka 20 munda mu ggwanga erya Afghanistan
yadde bakyagenda maaso n'okuba nga bakola ebikola bye bakola naye era bw'otunuulira embeera mwe baayita kwali kuteesa though okuteesa kuno oyinza okuddako ebyo n'ogamba nti okuteesa kuno tekwandibadde kulungi lwaki kuyinza okubawaganyaza ne kuleetayo abantu abantu tukole bwe tutyo anti waliwo okuteesa tukole bwe tutyo waliwo okuteesa newankubadde ate ngamba nti lwaki tekiba nti amnesty ngeri official nogamba nti oba okkiriza okuvaayo tutaddewo free will amnesty vaayo ojja okola ebiwandiiko gundi tukkiriza nze nvuddeyo musalendalinge peacefully okusinga kubanga bakugamba nti anoonya under vacuum banoonya abantu bati tamanyi bulungi baga tugende mu Garamba tugende North Kivu batuwa obuyinza tugende mu Congo tubafefeteyo naye ogenda basangawa kubanga bali muno mu ndoleda abaana radicalization babatuuka mudda muno munda wana baba bali Congo nga naye batambudde bavuddeyo gavumenti ekugamba nti awo tetwawa mwaganya gwonna kutonamo ku mmeeza kuba tetumanyi gye bali okugamba nti tutese n'omuntu kuterekera bulungi wali wasi obuzibu bwendabawo kwe kuba nti ebikolwa binene bye twogerako ebyo ebyekitujju guba mutima omuntu aba agubye feelings emotions na buli kimwe engeri gy'abalabamu ebintu aba biraba bulala kakati ekyokuvaayo obuvi kale katunonyoka tuli munafono eno ndabanga enseenene zatandise zayongedde azigeze na ku mitwe gy'abantu kale tobati mute mudakika bitu malikenga tumaliriza n'ensonga y'enseenene kyaka zayanjadde nnyo kati bazikowesa bizibidaalo kati ya munsonyiwe okubasazisaamu kyemubadde mugenda maaso n'okuteesaako naye ensi yebuuza buli alaba So TV atubuuza enseenene abaziwoomerwa bateekayoko ebintu ebisika nga bateekayo plate ezijjudde enseenene naye abantu beebuuza enseenene ku mulundi guno gyeziri teziriyo tusanyusa okusinkana mukama wange ono ye mukulembeze wano ekato bwe tuli mu kibiina ekibagatta ekyabatunda ndowooza n'abagula enseenene oba oliawo n'abazikwata twagalayo ekigambo kimu MD soko tubuuzeeko amannya go ensi yeesunga enseenene zijja ddi sanso okubalaba mu ofiisi yaffe wano amanya Katende Kamaadi chairman w'abaseenene mu Uganda enseenene zaabula kutematema bibira era tewakyali enseenene tekyali bizinesi nga bwolaba akatale konna keereere wabula tunakaddamu okusimbawo emiti tuyinza okuddamu ne tuzifuna buli kimu kyagootaana butonde bwansi era ziwummulira mu bibira kati gwe obadde gazigenda kubaawo ziti owulire Bannayuganda batulaba ssaawa zino ku So TV sooka obabuulireko emyaka egiwedde we tutuukira mu kiseera kino ki ekibeerawo era senga tuli ku kikati ku nseenene emyaka egibaddewo kemabega enseenene zabangawo kasaba atema kalangala ne bamusiimamu ebinazi bya Bidiko enseenene eva e Masaka emmere neggwa e Masaka buli kimu ne kinaabuuka ne kiggwawo ne tuddukirako saidi ye Bundi Bujjo Kaseesaawo Footi ne bagenda batema ekibira okuva ku booda ya Sudaani eyawula ne Congo ne Uganda ne bakitema bwe batyo mpaka Busunga ku booda bwe batyo kati oba bali mu Kisoro era enseenene ne ziggwawo awali okutema ennyo obutonde bw'ensi tewabeera mirembe ago amawulire nina okugakuwa kubanga ne Ssaabasajja abaana gabane musimba emiti n'ebibira byonna babitemye babikoze eki ensi nabo balinga abatajagala kati buno obutono bwe tulaba buvaawo obwo obutono bwe mulaba si bwe bwali badde obwo zaali badde nnyingi okusingako awo era nabo bulwanyi okuva mu bubira obwo obutono obukola ki obuliwo akasawo kati kali ku mmeka akasawo kali mitwalo 18 bwe katyo kyova olaba naawe agenda okubulyako abeebuguzi aba alina obukuseera kusimba bibira kyekigenda okuzza enseenene ekijja okuzza enseenene n'enswa na buli kimu kyekijja ozizzaawo awatali ekyo n'enjala ejja tugwira mu bungi Bugerere yaliisanga Kampala ng'alina mabira naye kasaba atandika okukijjanya mabira emmere neggwa mu Bugerere abantu badde balowooza nti embeera y'obudde bw'ebeera nga bw'ogiraba kati enseenene zigenda kuba nga zizze naffe kyekituleese embeera y'obudde nga bw'ogiraba kati bwe yabeeranga bw'etyo emyaka egivuddeko emabega ng'era enseenene zigwa mu bungi
n'ensi yakyuka. Ensene zanoba e Masaka, ne zinoba e Mityana, ne zinoba e Fort, ne zinoba e Mubende, naye ng'eri mu kko ng'eri munda erizigwayo. Naye olugendo luwanvu ate ffe bannayuganda tebatukkiriza kubeerayo. Abakongo tubaagala naye si balungi gye tuli, balinga Basudani. Ffe tubabiibiita wano naye nabo si balungi gye tuli nga tugenze ewaabwe. Eyo ensonga eriwo. Tuyanze nnyo tuyanze gekiya abalabi baffe Abaso TV embeera yeeno gye mulaba wano abantu bakonkomadde olw'enseenene okulayika nti teziriiyo. Bano bonna bemulaba bazze kulayika nti bagula nseenene naye olaba nti eziriwo entono ennyo akamotoka ndabawo kamu ate bagamba kabbeeyi. Yembeera yeeno eri wano mu baseenene. Wano wabeera wakwatiridde enseenene bwe zituukira mu nnaku z'omwezi bwe ziti n'ebiseera bwe biti naye olabira ddala nga teri enseenene agyogenda maaso n'okulaba ate nga n'abazo zigula kirabika zino eziri ku mmotoka tebazisobola. Mama gwe wafunye kaseenene oba tonnaba? Sinafuna. Kulamusizza nnyo ssebo. Weebale tuweereza. Ondabira omusumba. Ssente ozizaayo? Tukyalindako budde bukyali. Zimanyi okujja paka olumusaawa 7 bundi bujja ayingirawo. Masaka yabaaki? Masaka jja, Masaka bo bakeera. Bwe baba bakutte bakeera. Bawe tebaba bayingidde. Kyekyo kye mugera maaso n'okulaba abalabi baffe Abaso TV kyekiri wano abadde beesunga oba beebuuza enseenene kyekifaananyi ekituufu kye tulina wano. Emmotoka eri just emu era gye bagenda maaso buli omu okulayika nti ate alwanira okulayika nti afuna kaseenene naye akaseenene kafuusa akaseenene. Ono oba afunyeyo za 15,000 zino za mmeka? Zitunda ssebo. Oziguze mmeka? Nsuubudde busuubuzi. Kati ezo za mmeka? 6. Zino ziwera kilo 3. Erewe ekyensenene kyekyo kye tubalaga kyekiri wano. Abano abantu bonna bemulaba bazze kugula nseenene naye tewali nseenene tezinnaba kulabika. Embeera yeeriwo, enseenene efuuse akaseenene. Puroguramu ey'olunaku olwaleero omusunsuzi atubagala tubasiibulire wano atugenda kuba nga twegatta ku Apollo tusiime n'omunnyo ku makya. Musiibe bulungi, mweraba.